Bassebo ne bannyabo abantu ba Mukama Katonda mwenna gye musinziira okubeera ku mukutu gwaffe, mbalamusaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Njagala okwebaza Katonda atuwadde omukisa okubeera abalamu okutuuka kaakano. Erinnya lya Katonda waffe lyebazibwe. Mbayozaayoza mwenna ababadde mu buweereza obw'enjawulo, mbayozaayoza mwenna abatuuse ku birungi Katonda by'abagusizzaako. Erinnya lya Katonda waffe lyebazibwe era liweebwe ekitiibwa. Basaasira abakoseddwa mu kukosebwa okutali kumu ng'embeera y'ensi eno bw'efaanana. N'ensaba ekisa kya Katonda kyeyongere okubeera buli omu ku ffe nga tutambula. Ne leero Mukama atuwadde omukisa okusobola okusinkana enkya eno, era tusaba Katonda atwongere amaanyi n'obulamu, twongere okugenda nga tutereera, ate twongere okubeera mu ffumbiro. Liyingidde nate enkya eno n'ekigenderero ky'okwongera okutunuulira ebyokuyiga byaffe ebikwata ku by'obulamu. Leero ndabyeko ku mawulire nga googera nti omusajja bamuyita Putin naye yalwalamu, newankubadde nga yeetooloddwa obukuumi bungi ne badoctors bangi. Kale nno obulamu bw'ensi eno bwe butyo bufaanana, tebutaliza. Kale nno gwe obeera omulamu ng'omwebaza oyo Mukama atuwadde omukisa okubeera abalamu. Enkya eno bassebo ne bannyabo, njagala okugenda mu maaso n'okuyiga kwaffe okukwatagana n'etteeka lyaffe ery'okutaano erigamba nti kitaawo ne nnyoko obassangamu ekitiibwa. Batusabe. Nannyini buyinza Katonda tweyanziza omukisa gwe tufunye okubeera abalamu okutuuka kaakano. Nsaba Omwoyo Omutukuvu okkiriza atuyigirize ka bye tunaayiga bibeere bya mugaso eri nze ne mukwano gwange agoberera, ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Mukwano gwange agoberera, twayogedde olunaku lw'eggulu nti Katonda ayagala okuwa omukisa obulamu bwange n'obubwo, naye tugenze twetegereza nti omukisa gwaffe gulina akakwate ku ngeri gye tukolaganamu n'abantu abalala n'okusinga ennyo bazadde baffe. Era jjo nabadde mu kwebuulirira nga naawe bwe nkugamba butya bwe tuyinza okukwatamu bazadde baffe. Naye olwaleero mbadde nsoma mpola mpola mu kitabo kya Bayibuli nga neetegereza ekintu ekikwata ku bazadde mu Befeso essula y'omukaaga. Bayibuli egamba nti abaana abato muwulirenga bazadde bammwe mu Mukama waffe, kubanga kino kye kirungi. Osangamu ekitiibwa kitaawo ne nnyoko. Ly'etteeka ery'olubereberye eririmu okusuubiza, kubanga mulimu okusuubiza okugamba nti ennaku zo ziryoke zibeere nnyingi, olyoke obeerenga bulungi era owangaalenga ennaku nnyingi mu nsi. Kyokka olunya olwokuna lugamba nti nammwe bakitaabwe temusunguwazanga baana bammwe, naye mubalerenga kukangavvulanga ne mukubuuliriranga Mukama waffe. Olunyiriri olwo olwokuna lwe njagala leero okussaamuko essira. Ekimu ku bigambo bye nsinze okuwulira nga byetoolodde ku mimwa gy'abakyala n'abavubuka bangi, gigamba nti naye taata wange, naye maama wange. Mbaddeko n'okwogeraganya n'abantu bangi okubagamba nti musonyiwe bakadde bammwe. Nabo bantu. Waliwo abantu bangi abaakyawa bakitaabwe
waliwo abantu bangi abakyawa bannyaabwe olw'ebyo bye baabayisaamu. Olunyina olugalaga nti bazadde bandibadde balera bulungi abaana baabwe mu ngeri ennungi nga bakangavvula nga babakangavvulira mu kwagala. Naye weebali bangi abampuliriza nga buli oyogera omuzadde bawujjukira ebiri negative ebyenjawulo bingi abazadde bye baakola. Era eri abaana bangi nga newankubadde bafunye omukisa tebalina mbabu za kubeera kumpi n'abazadde baabwe. Abazadde bangi tebafunye essanyu liva mu baana olw'engeri gye baabakuzaamu. Leero kwe kwagala njogera ensonga nga 5-6 kubanga nange ndi muzadde, naawe oli muzadde. Naawe gwe neegayirira otabagane ne muzadde wo, era osonyiwe muzadde wo, naawe ate era oli muzadde. Abaganda bagamba nti ssegayonkwa muwala, bw'olikula nga naawe bagakuyonka. N'olwekyo olwaleero oyinza okuba nga onenya muzadde wo, naye naawe enkya ate eri abagenda okutunuulira nga bakunenya. Kwe kugera olugero lugamba nti ssegayonkwa muwala, bw'olikula nga naawe bagakuyonka. Bwe mbigassegase kyenvudde njagala okuwa ensonga ezitera okuvaako abaana okukyawa bakadde baabwe. Era ensonga zino nzireese okkirize gwe ng'omuzadde ozeewale, kubanga ensonga zino zireetera abazadde okukyayibwa abaana. Ensonga esooka, abaana bangi bwe bajjukira abazadde baabwe bajjukira ebintu ebyesittaza abazadde bye baakola. Ebintu ebyesittaza abazadde bye baakola ne babakyawa. Mu bino mulimu empisa embi omuzadde ze yakolanga. Gamba abazadde okuwemula ng'abaana bawulira nga balaba. Muzadde omusajja n'otaba emyaka gyo ne gitalabikira mu bigambo byo. Oli musajja, oli mukazi, naye ng'owemula. Empisa ebintu bino ebyesittaza bikosa nnyo obulamu bw'abaana. Ekyokubiri, okweteeka ku kasajja akavubuka akatali ka myaka gyo, mukazi gwe. Abaana n'obaleetera obuzibu okayita taata, oba gwe taata okweteeka ku mwana omuwala atali wa myaka gyo. Ebigambo bino byesittaza. Ebyesittaza bino bibeerawo ebitatuwakana na myaka gyo. Birina effect nnene, birina bwe bikosa ebirowoozo by'abaana bo ne bakukyawa olw'engeri gye weeyisaamu. Ngambye empisa embi, ngambye okuwemula, ngambye okweteeka ku bantu abatali basayizi yo. Mu byesittaza mulimu n'okubeera nga omuzadde weeyisa ng'omufunga mu ngeri yeesittaza abaana, n'ofuuka akoze essomero mw'otendekera abaana bo eby'obugwenyufu ebitaleeta nsa, ebitajja mu myaka gyo. Mu ebyo ebyesittaza muyinza n'okubeeramu obuyaayeyaye. Kiswaza nnyo nnyini ddala, era kireetera abaana okunyiiga singa bakukutte nga wabbye ettooke. Ne bagakuba mu mawulire nti taata yabbye ettooke, maama yabbye ettooke. Weesittaza abaana n'ebintu ebifaanana bwe biti. N'olwekyo ekyo abazadde tukyegendereze. Bw'oba toyagala baana bo bakukyawe, ebyo tobikola. Abaana bandyagadde okubeera n'omuzadde abaweesa ekitiibwa. Ensonga ey'okubiri, abaana bangi buli bajjukira abazadde baabwe nga tebaafaayo ku kusoma kwabwe kibaleetera okubakyawa. Abaana bangi tebasomye lwa abazadde abaali abanafu mu nsonga eno ey'okuweerera bangi. Abaana bejjusa ne bagamba singa taata alina omwoyo gw'okuweerera. Twakiraba era tukimanyi nti okuweerera tekitegeeza kubeera mugagga, naye kubeera na birowoozo biweerera.
abazadde bangi banyumirwa nnyo okubeera ne ssente mu nnyumba naye nga tebaweeredde baana. Omwana ono okubonaabona kwagenda okubonaabona ajjukira nti taata teyafaayo, maama tekyaba kikulu nnyo kulaba nga tusoma. Abazadde bangi mulembe guno bakyalina ebintu ebyewuunyisa by'otalirowooza, kwe kwagala abaana baabwe okufumbirwa obufumbirwa naye nga tebabataddeeko mukono gwa kusoma. Omwana gw'otataddeeko muwendo gwonna n'osuubira tebajja kukuwa ebintu naye nga tolina kyokukoze. Omwoyo gw'obutaweerera mwoyo mubi. Abaana bangi babakyawa lwankubanga tewaaliwo obugayavu mu nsonga y'okubateekateeka okubeera b'obuvunaanyizibwa, kwe kubatwala mu masomero ne mu matendekero. Kyenva njagala okwogera eri muzadde gwe kati leero okyali muzadde muto wa myaka 25-3, okuweerera abaana kikulu. Eyo ebbanka yegenda okukutaasa mu biseera eby'omu maaso, naye banka yeefaanana etyo. Omuzadde omu yawandiika ekiraamu n'agamba nti ebyobugagga Mukama Katonda byampadde. N'alyoka ateekawo nti Nsereko Male, nti Kiwalabe Celestina, n'ateekawo Mutumba, n'ateekawo Mabirizi, n'ateekawo Kayongo, n'ateekawo Nambooze, abo byayita ebyobugagga Nantunga najjuka. Ye bw'atyo bw'awandiise. Njagala kubuuza nti gwe bw'oba owandiika ebyobugagga Mukama byakuwadde n'otandika okumenya amannya g'abaana bo, obateeseteese kyenkanawa? How heavy are they? N'olwekyo kikulu nnyo tugambye nti oteekwa kuba mugagga naye mwana agenda asome ng'otaddemu obuvunaanyizibwa, okyaddeko ku ssomero, olaze nti ofaayo. Naye abaana bangi bakyaye abazadde baabwe olw'obutabaweerera. Ensonga endala, eriyo abaana mu nsi muno nga bambi tayinza kwogera mu bantu, yeetya ne bw'aba ayogera ng'akola kye bayita akwotinga banene, ye talina kyasobola kukola mu bulamu. Alina a very strong inferiority complex. Naye bagenda omugamba okukimutegeeza nti ekyavaako kino bwe bukambwe, okuboggola n'okujeregebwa okwamutuusibwako omuzadde we. Kakati embeera eno ekosa obulamu bwe, bwakitegeera n'akyawa omuzadde. Njagala kutegeeza nti tekinyuma okubeera ng'omwana wo agenda atuuka ku bino olw'okubanga tomuwadde budde, tomulaze interest, tomwagadde, tomwenkareginze, wabula obadde buli kaseera omugamba obusiru bwa nnyoko, mulambo gwe n'ebifaanana bwe bityo, mbuzi n'ebirala. Buli kaseera ng'oboggolera muboggole n'omuyiira amazzi n'okola otya, n'osamba n'okola otya. Birina effect ku bulamu bw'abaana. Ebyo nange babiŋŋambye nebitegeera. Kati omwana ono bw'atuuka mu maaso aba buli kaseera yeekangakanga, bagamba nti alinga eyagwa akazoole olw'engeri gye baamukuzaamu. Kakati buli wakitegeera nti taata yeyakinkola, maama yeyakinkola, kimukola bubi, kimuleetera okukyawa. Waliwo ensonga endala, y'ensonga ey'okusosola mu baana. N'obaako abaana b'olabawo kwegamba ntoli mpasho, kwegamba nga olinamu abaana n'ebyana. Waliwo omuzadde omu gwe nzijukira, yalina ye gwe yali alowooza nti ye mwana, ye ssasi lye, era nga ye mwetegefu okumukolerera. Yeekanga bwekanzi ng'ali lubuto oluvanyuma siniya ey'okuna. Kyokka ate gw'ataasuubira ate yavaamu ate ekinene. Njagala kukugamba si kya magezi okulowooza nti omwana gundi tayinza kuba wa mugaso. Singa omwana wali kitegeera nti tewamwagala, olutalo oba olutadde mu bakansalas okumugamba yo okwagala, kubanga yakimanyi nti tewamwagalira ddala. Era kino oluusi y'ensibuko y'entalo ezibeera mu baana awaka. Tulina ekirwadde ekirala eky'abaana abasoose okulabika nga abatandise okufuna kasente ne baagalwa nnyo okusinga abo abatafunye sente. Abazadde baafuusa abazadde ab'ebyenfuna, abawambiddwa emwoyo gw'ebyenfuna. Baagala alina
atalina mu kiseera ekyo baate bamulabawo. Ono atalina tomanyi mukisa gwa Katonda gye guva ne gugenda okujja nga ye yakukyawa kubanga tewamulaga mukwa. Kino nno ng'omuzadde nange neegeerera Katonda nsaasi okubalaba nga bonna birabo Katonda byampadde, naye so si kubaawulayawulamu kubanga ono alina ono talina. N'olwekyo njagala okubategeeza ekyo abazadde kye bakola ennaku zino entakera okwawula mu baana okusinziira ye bwalaba, okusinziira ye mufaanana, okusinziira ku biki birina kinene kye bikola ekireetera abaana okubakyawa. N'olwekyo okwawulayawula n'okusosola mu baana kikyamu ekyetaaga okwegendereza. Ensonga endala ereetera abazadde abaana okukyawa abazadde baabwe y'ensonga bannaffe bakiyita extramarital relationships. Singa omuzadde otandika n'oyagala ono n'oyagala oli n'obeera n'abakazi bangi, bakazi bano bawamba omutima gwo, n'ekyokubiri kyesittaza abaana, n'ekyokusatu kikuleeta okuba nga tokyasobola okukwataganya buyinza buno buvunaanyizibwa buno bwonna n'otandika okugwa olubege. Abaana bano tebakwagalako ssente yokka naye baagala okufiiringa as their father, as their mother. Baagala baku-owning nti taata waffe akomyewo. Mpola mpola ogenda okuba nga oli wakkekwa kubanga olina maama A ne B ne namba 3 ne namba mmeka. Ekiseera ekyo ekyokubeera ng'obeera wano na wali kitta enkolaganaayo n'abaana bo. Nina gwe mmanyi omusajja gwe nali ndabye yali azadde abaana n'abaweerera bulungi nnyo nga ku baana be yalinako banna nga baddokita n'omwana omuwala ng'alina byasomye byawo. Naye yatuuka emyaka 55 ng'abeetaaga babeeraawo nga babondinga, babeeraawo nga bali mu laabu naye nga bamukyawa dda kubanga ebiseera mwe bandibadde bamuyingiriza mu bulamu yabeeranga maama muto. Kale abaana obalaba nga bali wala ne kitaabwe kubanga yali wala nabo mu kiseera baali bamwetaagira bwe bandibadde bamuyingiriza. Oyinza okukinoonya bakuyingize naye nga bakuwanduukulula dda kubanga wali ng'olina ebirala. So nga bambi wabaweerera, so nga bino wabikola naye bakwagala okusinga okubawa ensimbi. Beetaaga okubeera mu mukwano gwabwe naye ekyo oluusi tebakifuna kubanga oli wa namba 2. Ensonga endala bagiyita ya kulekawo nyaabwe, abandoning their mother. Ekimu ku bintu ebisinga obubi omuzadde omusajja kyayinza okukola abaana be kwe kugezaako okunyooma, okulengesa n'okulekawo to abandon their mother, maama waabwe. Ekyo nno kinene okulekawo maama waabwe n'atoba nga takulaba. Njagala okutegeeza musajja gwe nti kitukakatako bwe kuba kugonda tugonde kubanga tujja beetaaga mu maaso tubeere ne bakazi baffe. Nkwegayiridde ekyo bw'otakikole ojja kwesuula mu ntata. N'olwekyo kikulu nnyo obutalekawo mukazi we. Mukazi we oyo abaana bamwe babiyisibwa bubi nga balaba nyaabwe anyoomeddwa, ekitiibwa kikimuweddemu n'ekifaana bwe kityo kyava bagamba maama tuli mwagala naye taata tetuli mwagala. Kyokka ate eriyo ne bamaama nabo abasuulawo abaana babasuulawo abasuulira omusajja n'agenda n'atagumiikiriza. Abo nabo abaana babakyawa. Ensonga endala enkwata y'ebyobugagga eri abazadde abagenda nga beetundatundako byobugagga mu ngeri teri ya bunaanyizibwa. Abaana balikola ebyabwe nkutegeeza ekyo kikole naye oluusi okwagala ennyo ensimbi kuleetedde abaana kukyawa abazadde baabwe. Si lwakuba nti abaana baagala by'abazadde baabwe naye waliwo n'abazadde beeyisizza mu ngeri eraga nti si baabo bunaanyizibwa byobugagga. Tubalabye bangi. N'olwekyo kikulu nnyo ebyobugagga obutatumala. Ebimu by'otunda byali bya jjajjaabwe yabirekawo n'obisanga kyokka gwe toyinza kubikozesa obirekere abaana
ogwo nno baguyita mu lugube na butalaba. Eriyo abalala ensonga endala gye njagala okusembyayo, abazadde abeesamiza ababeera mu byobusamize n'ebifaanana bwe bityo, abaana babakyawa. Buli kaseera oyogera bya busamize, kimu bibiri busamize, abaana babakyawa. Ensonga lwaki abaana batuuse ne badduka ne bava ne mu kukkiriza kwo ne bagenda mu birala lwa nsonga za kwesamiza ekutatadde. Njagala leero okukoma wano, nsaba Katonda asaasire omuzadde yenna waali okusigaza enkolagana ye n'omwana we, kubanga abaana abo Katonda yabakuwa era yabampa ng'ekyobugagga. Mukama nsaba abeere wamu naawe. Katusabe. Taata omwagala, omuyinza wa buli kantu, bw'otazimba nnyumba abazimbi bazimbira bwereere, gwe watuwa ebirabo by'abaana, tubeere nga twewala okukola ekintu kyonna ekinaaleetera abaana okwesittala. Bye tukoze Mukama ebibeesittazizza tusaasire ayi Katonda, naye tubeere okuzimba ekifaananyi ekijja mu bulamu bwabwe nga Katonda otukulembera. Omwoyo Omutukuvu atubeere tusobole okutuukiriza ekyo. Okwagala kubeere naffe olunaku lwa leero mu ngeri enjawulo. Nsabidde amaka ng'abaana baakyawa abazadde, amaka ago tuweegayiridde Mukama ogaleetemu enkyukakyuka. Ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe.